آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. matenda amajivu ga Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba sokusasira ebyengera n'emirembe wekitiibwa nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallama n'abantu b'ennyumba ye ne basahaba be n'abo abanaamugoberera kutuusa olunaku olw'enkomerero. Kutira omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala, nga tukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyatulagira, n'okubeera nga twewala ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyatuziyiza okukola. Nebaza nange baganda baffe abathuraya olw'okuteekateeka omusomo ogufaanaganako bwe guti, okubeera nti twejjukanya ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala kino akibateere ku minzaani y'emirimu gyabwe emirungi ku lunaku lw'enkomerero. Mu ddakiika zino entonotono tujja kuleeta musomo gw'amateeka n'ebiseera ebisinga mu fiqihi baba batusuubiramu kuleeta mateeka nti kino kiramula bwe kiti, kino kiramula bwe kiti. Naye omusomo omugonvu gwomu gwe tujja okwejjukanyako gwe musomo gw'okulamula kw'obusiraamu ku music alamulwa atya mu busiraamu. Olwaleero we tuli ku mulembe nga tewali mukolo okujjako nga guno ogutegekeddwa mu muzikiti wano, okujjako nga gulina okubeerako music, kebeere graduation party, kakubeere kwanjula. Olwaleero we tuli music yemu ku bizinesi ezisinga okubeera ez'amaanyi era ezifuna ssente empitirivu. Bapromota ba music bagagga nnyo olwaleero we twogerera, abayimbi bennyini bagagga nnyo olwaleero we twogerera, oba oli awo n'abatunda music abamusaasaanya. Olwaleero bw'otunda mu kibuga wakati ebizimbe ebisinga amaduuka abaali bagakoleramu baavaamu dda ne bagabalekera aba music be basinga okukola sente nyingi. Naye obusiraamu tebulina kintu kye bwalekaawo ttayo okujjako nga butubuulidde obulungi obukirimu era nga butubuulidde n'obubi obukirimu. N'olwekyo kyenvudde njagala mu ddakiika zino tubeere nga tulaba Allah subhanahu wa ta'ala ayogera ki ku music oyo asaasaanye ennyo bw'atyo. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayogera ki ku music awamu n'ebigambo by'abamanyi enkuyanja bye bayogera ku music. Emikolo mingi gye tubaddeko egy'abasiraamu nga bagulira ddala kati abayimbi ne bajja ne babeerawo. Oli naakwata millions 3 n'agula abayimbi 2 bokka, buli omu $1.5 million ne bajja ne babeerawo. Era tukitwala olwaleero nti omukolo teguyinza kutambula era teguyinza kunyuma okujjako nga gubaddeko music. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'ani, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah. Suratul Luqman memuli aya gyensoose kusoma. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa minan nas, ne mu bantu, man yashtari lahu alhadith, mulimu abagula lahu alhadith bye bintu emboozi eterina mugaso gwonna, ebuzaabuza, etwala obudde, ezikiriza. Mulimu abantu abagigula liyudilla an sabilillah, babule bave ku kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yuqsim billahi thalatha. Abdullah ibn Mas'ud sahabi wa nabbi buli lwe yasomanga aya eyo ng'alayira emirundi 3 qailan ng'agamba wallahi alladhi la ilaha illa huwa inna almurada biqawlihi ta'ala lahu alhadith huwa alghina. Ng'agamba nti wallahi ndayira Allah awatali asinzibwa mu mazima okujjako ye, Allah kye yali agenderera mu lahu alhadith, mu mboozi ezibuzaabuza, ezizikiriza, ezitwala ebiseera, yali ategeezaamu alghina, nyimba. Nti mu bantu mulimu abagula ennyimba ne zibabuza ne zibajja ku kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu aya endala eri mu suratu Isra'i aya y'enkaaga mu nnya, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba
wastafziz man istata'ta minhum bisawtik waajlib alayhim bikhaylika wa rajlika washarikuhum fi lamwali walauladi waiduhum wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah yagamba yali ayogera ku shaytan naga nti wastafziz senda senda. Eno aya yajja oluvanyuma lwa shaytani okuba nti yewera nti erina byegenda okukola kuno ku nsi nga ebikola mufe abantu. Kati Allah subhanahu wataala nagikkiriza nagiga nti genda okole byoyagala. Mu byeyagiragira byeyagikkiriza okukola yagigamba nti wastafziz man istata'ta minhum bisawtika, genda osende sende okowoole oyo yonna gwonooba oyagadde ngaokozesa eddoboozi lyo. wa ajlib alaihim bikhayrika wa rajlika, si kyekyokka obeere nga abatambula ab'ebigere obasindikira ejje eryo. wakadhalika n'abantu abebagadde, Allah yayogera ndogoyi kubanga zibaali bebagala ku biseera ebyo, n'abantu abali ku ndogoyi oba bali mu mmotoka nabo basindikira ejje eryo ng'obakowoola n'eddoboozi lyo. washarikuhum fi lamwali, si kyekyokka genda osheyalinge nabo, mugabane, okole kampani nabo mu maali zaabwe, abantu bapakase mu haramu. wal aulad, era genda wegatte n'abantu mu kuzaala ne mubaana baabwe. waiduhum, era obalaganyise. Allah agamba nti wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, naye shaytani talina kyeyinza kulaganyisa muntu okujjako nga kubeera kumugayaza ngaenkomerero yakyo agenda kuzikirira na kuyingira muliro waliyadhu billah. Qala Mujahid, omu ku bavunuulizi ba tafsir, Mujahid bun Jabali al-Makki, yawangalira nnyo Makka, ono tabi'i, omu ku batabi abakulu ennyo mu Busiraamu, era y'omu ku bavunuulizi ba Qur'an abakyasinze okuweebwa ekitiibwa. Yagamba nti sawtu shaytani, eddoboozi lya shaytani ono Allah lyali agamba nti genda osende sende bonooba osobodde ngaokozesa eddoboozi lyo. Yagamba nti alghinau, ze nyimba. Allah yali ategeeza nyimba, tigenda okowoola abantu bonooba osobodde ngaokozesa enyimba. abatambula otambule nabo abali ku bigere, earphone oba headphone zijja kubabeera mu matu nga batambula nazo abali ku bigere. wakadhalika n'abali mu mmotoka nabo bajja kutambula nga music mwali. si kyekyokka obalaganyisa empakasa y'emaali embi, obeere nabo bapakasize mu haramu. wakadhalika ne mu kuzaala abaana bajja kuwasanga empasa ebadde ya haramu. wakadhalika obalaganyise nenga buli kyobalaganyisa kigenda kubeera kyakaseera katono nnyo. hadithi eri mu Bukhari, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yayogera bwati ku nyimba. olwokuba enyimba zino kyova olaba abakuraishi bo Qur'ani bwe yakka balabanga kyebalina okuteeka ku nabbi Muhammadi okumukyayisa abantu n'okukyayisa Qur'ani. bagamba nti shairun, muyimbi. oyo muyimbi, ebyo bitontome byatontoma abantu bave ku Qur'ani nga balowooza nti nabbi ndaba naye nyimba. ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yekenyini yasooka akijjawo aya gyemuwulira mu suratu Yasin, naga nti wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, nabbi tetumuyigirizangako kuyimba era tekimugwanira kubeera nga ayimba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. so mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam mu hadisi eri mu Bukhari, naga nti la yakunanna fi ummati aqwama, la yakunanna fi ummati aqwam, wagenda kubeerayo mu kibiina kyange abantu, gurupu egenda kujja nga kibiina kinene nnyo kiri mu mulembe gwange. yastahilluna alhira, nga bakkiriza obwenzi, ngaobwenzi tebakyabuyinako buzibu bwonna. nabbi yaga nti bagenda kujja mu kibiina kyange ngaobwenzi babukkiriza tebakyabuyinako buzibu bwonna. agamba walhariru, n'engoye eza siriki, kubanga engoye eza siriki tezikkirizibwa musajja zambala. omusajja yenna nabbi yagamba ayambala engoye eza siriki kuno ku nsi tagenda zambala ku nnaku lw'enkomero. naye nabbi saa sallam yagamba nti bagenda kujja mu kibiina kyange abantu nga engoye eza siriki bazambala. era kino bwoba okyegendereza ennyo ate mubayimbi kisukka, engoye ze zimyamyansa ennyo, abayimbi era bebasinga ozambala. naye nabbi sallam yagamba nti abantu bagenda kujja mu kibiina kyange nga omwenge tebakyagulabamu buzibu, obwenzi tebakyabulabamu buzibu bwonna. walharir, n'engoye eza siriki
walkhamra n'omwenge walmaazif n'ebivuga. Almaazifu kyawukana ne ghinaau. Alghinaau kitegeeza ennyimba, ngaennyimba zino ziyimbibwa omuntu ng'akyusa amaloboozi amaseenekerevu, ekyo bakiyita alghinaau. Ayoyota eddoboozi n'aliseenekereza kaabe nga tataddeemu kivuga kyonna, kasita ayimba mu mbeera ey'okuba nti ayina byawaana, ayina ngeri gyagonzaamu eddoboozi, ayina gyakusikiriza okuwuliriza, ekyo bakiyita alghinaau. Ate almaazifu kino nabbi sallama kyeyagamba bubeera baba biyita instrumento, bibeera bivuga nga byangeri za njawulo, nga babikuba bukubi nebifulumya eddoboozi, abantu ne babeera nga batambuza kyebaagala. Bwe guba mukolo gubeerako obuyimba obwo nga tebuli mu kigambo kyonna, wabula nga buyimba buseenekerevu, ng'abantu bakkakkana ne bawuliriza, ne banyeenya engalo, ne banyeenya ebigere, nga buyimba buseenekerevu. Era bwogenda mu woteeri ze tuyita ez'ebbeeyi, obuyimba obwo bubeeramu nnyo. Waliwo ne mu woteeri emu eri kumpi nnyo ne wano wetuli, juzi naliyo ku Friday, naye mu kasonda waliwo omusajja gwe baateekawo akuba ako akantu kokka, era ako akantu kakuba bagamba kamuweesa sente nyingi. Ali awo mu nsonda akuba ako akantu, naye bw'obeera muli okawulira nga amaloboozi gaako gokka ge kalimu, eddigobe ne litambula ne liseeneekerera, n'otumya ebyokunywa nga mutumuyine nga gye buseeneekerera, kati oba buyita maazifu, obuvuga obw'engeri eyo. Kati ebyo ebivuga ebyengeri ebyo nabbi sallama yagaa nti abantu bagenda kujja mu kibiina kyange nga babikkiriza, era nga bagaa nti omukolo gwo gunaabeerawo gutya. Ye bannaffe obusiraamu tetuganye, naye mu busiraamu ye teriyo kusanyuka. Kati ka music ako akaseeneekerevu akatwaliririza obudde, akawummuza ebirowoozo, kalina buzibu ki? Hadisi eri mu Bukhari kiraga nti ntuufu nnyo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti bagenda kukkiriza ebivuga nga bagamba tebikyalina buzibu. Omumanyi Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala bwe yali ayogera ku hadithi eno yagamba nti Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okututegeeza ffe abasiraamu obubi bwa music yamuteeka mu hadithi emu ng'erimu ebintu bibiri ng'abasiraamu bonna ne bwaba teyasomako ku ddiini, bw'omubuuza obwa haraamu bwabyo nti biramulwa bitya, akugamba nti kiri haraamu. Byebiruwa? Ekisooka obwenzi. Ani atamanyi nti obwenzi buli haraamu? Ekyokubiri omwenge. Ani mubasiraamu atamanyi nti omwenge guli haraamu? Kati Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku bino ebibiri n'agoberezaako n'ennyimba. Ibn Baz n'agamba nti ekyo kiraga nti obwa haraamu bw'obwenzi n'obwa haraamu bw'omwenge bwe bumu bwe bwa haraamu bwa music, kubanga Nabbi yabiteeka mu kintu kyekimu, yabiteeka mu jjumula emu. Kitegeeza nti byenkanyankanya hukumu, okulamula kwe kumu. Okulamula kwa music kwe kulamula kw'obwenzi, kwe kulamula kwa okunywa omwenge. Hadithi endala eri mu kitabu kya Ibn Majah eva ku sahabi wa Nabbi ayitibwa Ibn Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qal, agamba qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mbaka wa Allah yagamba la yaqrabanna unasu fi ummati al-khamru, abantu bagenda kusemberera mu kibiina kyange omwenge, bagenda kugusemberera nnyo eyo gye bulijja. Yusammunaha bighairi asma'iha, batuuke okugutuuma agatali mannya gaagwo, bagujje ku mannya agayinza okwesittaza omuntu, baguwa amannya amalala. Lwaleero bw'otunuulira omwenge gulina amannya ag'enjawulo agayinza okusikiriza agateesittaza. Gamba ngaani? Chairman, Nairo Breweries. Otemuka chairman oba weralikirira ddi nga bagala waliwo chairman. Totya oba omanyi chairman, no problem. Chairman waali tewali buzibu. Voda ani? Nairo Special. Kati nawe owulira nawe Nairo Special. Omanya nti Nairo Special ebintu biva mu mugaguli naye nga biri special gwa Nairo. Mutuufu omuntu aba mutebenkevu ng'alaba tewali butawaana. Bino Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabyogera emyaka 1403 1427 kubanga Nabbi sallama myaka 10 ogitoolako gye yamala e Makka e Madina mwe yayogerera ebyo. Kitegeeza oluvannyuma lw'okufaako wakati emyaka 1327. Naam,
obadde oleeta linnya lya mwenge engule la ilaha illallah. Ati naawe engule ogiraba mu buzibu ki? Engule terina mutawaana era bagamba nti tewali mukolo gwagala kutegekebwa wano mu Buganda okujjako nga ki engule kweri. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam yakyogera nti la yaqrabanna unasu fi ummati al-khamr, abantu bagenda kusemberera nnyo mu kibiina kyange omwenge. Yusammunaha bighairi asma'iha, batandike n'okugutuuma amannya naye nga siga amannya gaagwo. Agamba nti yazifu ala ruusiha bilmaazifu, nga ne buli webabeera ku mitwe gyabwe kukommonterwako emirere, bandi, music nga gwe nayogeddeko. Agamba nti naye ebyembi walmughanniyat yakhsifu bihim al-ard wa yaj'alu minhum qiradatan wa khanazira. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti walmughanniyat, n'abayimbi abakyala, yakhsifu bihim al-ard, ekiseera kigenda kutuuka gye bulijja Allah abamizise ettaka. Almaskhu kitegeeza omuntu nga mulamu, Allah subhanahu wa ta'ala namumizisa ettaka nga bwe yayogera ku Karuna, fakhsafna bihi wa bidarihi al-ard, netumumizisa n'amayumba ke n'ebyobugagga bw'ettaka. Karuna teyamala kufa okuyingira mu ttaka, yayingira mulamu n'atandika okukka. Allah yagamba, Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti bagenda kutuuka abayimbi Allah abamizise ettaka oba okubasangulako ebifaananyi byabwe bino ebyobuntu. Wayaj'alu minhum qiradatan wa khanazir, Allah abafuula enkobe, abalala agenda kubafuula mbizzi gye bulijja abayimbi. Ekyo kigenda kutuukirira ku mulembe guno ogw'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Mu hadisi endala era eri mu kitabo kya Ibn Abi Dunya ne Abi Nuaym, hadithi hasanun, abamanyi bonna baga hadisi nnungi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti yumsakhu qawmun min hadhihi al-umma fi akhiri az-zamani, ku nkomerero y'omulembe guno waliwo gurupu y'abantu egenda kumizisibwa ettaka, egenda kusangulwako ebifaananyi byabwe ebyobuntu ebimanyikiddwa ku nkomerero y'omulembe nga muno mwe tuli. Agamba nga ekifaananyi kye baddizibwamu oluvannyuma lw'okugibwako ekyobuntu qiradatan wa khanazira, nga Allah abawaamu kifaananyi kya nkobe na kyambizzi. Ekyo ekifaananyi ky'enkobe n'ekyembizi Allah yajja akikozesa okuva edda. Waliwo emirembe egyasooka nga bajemeranga Allah n'abambaza ekifaananyi ky'enkobe, wayitanga ennaku 3 n'abazikiriza n'abajjawo. Abalala yabambazanga kifaananyi kya mbizzi ne wayitanga ennaku 3 n'abasaanyaawo ne bafa. Kati Allah agamba nti n'abayimbi gye bujja Allah agenda bajjako ebifaananyi by'obuntu, abateekeko ebifaananyi ebyembizzi n'enkobe. Qaalu ya rasulallah, basahaba kyabayitirako ekyo ekigambo ne bavuga nti owange omubaka wa Allah, alaysa yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah, abantu abo bagenda kubeera tebakakasa nti Allah ali omu ne nabbi Muhammadi mubaka we. Amakulu abantu abo mu bufunze tebagenda kubeera basiraamu. Olwaliwo wetwogerera waliwo abayimbi abasiraamu bangi nnyo era bagagga bazibu nnyo. Abamu n'amannya gaabwe ag'abasiraamu bagakyusa ne beetuuma amannya ag'emirimu. Kati kino basahaba bakibuuza ti nabbi abayimbi abo boyogerako abagenda okwambazibwa ekifaananyi ekyembizi n'ekyenkobe bagenda kubeera si basiraamu nga tebakakasa Allah na mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama? Qaala bala, nabbi naga nti ate lwaki? Bagenda kubeera bakkiriza Allah era bagenda kubeera bakkiriza n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Agamba si kyekyo kamwe kyemwogedde, agamba nti wayasumuuna, bagenda kuba n'okukola ki? N'okusiiba, basiiba nga bwe mwasiibye. Wayusalluuna, nga n'okusaala basaala. Wayahujjuuna, nga ne hijja bazikola ne bagenda e Makka. Era waliwo bahaji abayimbi abakavaayo e Makka emabegakaawo katono, n'erinnya kati alikozesa nnyo mu kusaasaanya ebidongo. Abamuyita haji gundi, haji gundi. Haji agenda nakola hijja nakomawo nayongera mu maaso n'okuyimba. Nabbi abagamba nti abagenda kubeera bayimba, abayimba abo bagenda kubeera bakkiriza Allah nga basiiba n'okusiiba. Wayusalluuna, nga n'okusaala basaala. Wayahujjuuna, nga ne hijja bazikola. Era kyobola omuvubuka oyo olumu namuyitako, twali tusaala nnyo naye wali wa mukwano, ne mugamba ennyimba zoyimba ezimu zirimu n'okuwaana Allah, ennyimba ezimu
zirimu n'okuwaana nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye essaawa eno ne mugambe waffe namasuba naziwulidde nga ziri mu bbaala, ogenda kukola ki ku lunaku lwa kiyama bwe zirijja nga zikuwaako obujulizi? Namuyita atulugera naye babiri wette. So nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti abantu abo bagenda kubeera bayimba naye nga basaala, nga basiiba, nga bakola ne hijja. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaalu fama baluhum, ne bamugamba nti ya Rasulallah, ate kati obuzibu bugenda kubaaki? Ki ekigenda okuba kibavunanyizibwa? Kubanga omuntu okusaala kikulu, omuntu okubanga asiiba kikulu, omuntu okubanga akola hijja akkiriza ne Allah, obuzibu bugenda kuva ku kyate bambazibwa ebifaananyi by'embizi n'enkobe? Nabbi n'abagamba nti ittakhadhu almaazifa, baddira enyimba, maazifa ebiguba ne batandika okubikuba, waddufuuf kino n'abamu bakivunulamu mataali, walkainat, kainati zibeera nyimba, abamanyi abasinga bakivunulamu nyimba nti bayimbanga. Fabatu ala shurbihim, ne bebaka nga bebakira ku ebyo, bebakira ku nyimba, bebakira ku bidongo. Walahum fabatu ala shurbihim walahum fa asbahu, ne bebakira ku nyimba ne bakeesa ku makya. Wakad masahu qiradatan wa khanazira, baligenda okukeesa ku makya nga Allah amaze okubajjako ebifaananyi by'obuntu nga bambazza ebyenkobe n'ebyembizzi. Ekigambo ky'ennyimba, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ebyo byebimu ku bigambo ebitono bye yayogera ku nnyimba. Abamanyi baffe ab'obusiraamu bo boogera ki ku nnyimba? Ngenda kubafunza mbabuulireko abatonotono bye boogera ku nnyimba. Ekisooka nga sinakubuulira abamanyi bano, Sheikh omu agamba nti waqad nuqila al-ijmaa ala tahrimu al-maazif aktharu min 30 ulama au aliman mu'tabara. Agamba nti kyawandiikibwa okuva ku bamanyi abeesigika nga bagamba nti abamanyi bonna okuva ku basahaba beegatta ne bagamba nti ennyimba ziri haramu. Mu bakyogera ekyo mulimu Abdullah ibn Mas'ud sahabi wa nabbi, mulimu Abdullah ibn Abdul Aziz, mulimu Abdullah ibn Abdul Aziz, mulimu Al-Awza'i, mulimu Ahmad ibn Hanbal, mulimu Al-Ajuri, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawzi, Imam an-Nawawi, n'abamanyi abalala bangi nnyo. Bonna bagamba nti abamanyi bonna abatusooka beegatta ne bagamba nti ennyimba ziri haramu. Kati bino byebigambo bya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah bwe yali ayogera ku hadisi ezo zenva okwogera eziraga nti abayimbi Allah ekiseera kigenda tutuuka abajjeko ebifaananyi by'obuntu, abambaza ebifaananyi by'enkobe n'embizzi, yagamba nti waman lam yunsakhu minhum fi hayatihi munsakhu fi qabrihi. Yagamba nti omuntu yenna Allah gwalijja kuno ku nsinga mudongo, oba anyumirwa nnyo miziki oba amwagala nnyo, Allah n'atamujja ku kifaananyi kya buntu kuno ku nsi, oluliyingira mu ntaana nga Allah amujjako ekifaananyi ky'obuntu. Waliwo kesso abamanyi gye bayogera ey'omusajja omu yalina neiba we, nga neiba we ayagala nnyo music, naye nga buli lunaku amugamba music muveeko. Allah yamugaana ne nabbi nga aganye. Allah subhanahu wa ta'ala n'amujjulula n'afa. Bwe yatuuka mu ntaana wayita omwezi gumu n'amuloosa n'amugamba genda ogamba abaana bange bafulumye ebidongo mu nnyumba yange, bafulumye music mu maka gange. Mulowooza n'alowooza byakusaaga engeri gye baali boogeranga ku music. Newayita omwezi gumu n'addamu n'amuloosa n'amugamba nkwegayiridde genda ogamba abaana bange bafulumye music yenna yasigala mu nnyumba zange. N'atabifaako. Ku mulundi ogwokusatu n'amubuulira ensonga n'amugamba genda ogamba abaana bafulumye music kubanga eno gyendi mu ntaana Allah yanzijjako ekifaananyi kyange eky'obuntu nanyambaza ekifaananyi ekirala kyesisobola kubuulira. Musajja kwolwo n'atya nnyo n'agenda n'agamba abaana nti muganda wange gyali mu ntaana si walungi, mufulumye music mumujje mu nnyumba ye. Ne bamufulumyamu ne bamugjamu, n'addamu n'amuloosa. Kwolwo olunaku lwennyini n'amugamba nti Allah anziriza ekifaananyi kyange eky'obuntu, anzijjeko ekifaananyi kyembaddemu ekibi, era ekifaananyi ekyo kyeyali agenda okuzuukiriramu. So Ibn Taymiyyah kyagamba nti Nabi sallallahu kyeyagamba nti kino mwaba muyinza obutakirabako bayimbi kukyusibwa, naye oluyingira mu ntaana buli alifa nga mudongo Allah nga amujjako ekifaananyi eky'obuntu ng'amwambaza ekifaananyi eky'ennyimba.
manya ekyembizi n'ekyenkobe. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah yagamba nti hadhihi alkalimat kulluha mawjuda fi alghina, ebintu bino byengenda okwogera byonna biri mu nnyimba. Yagamba ashahwa, okulinyisa obwagazi, obwagazi, enyimba ziyinyisa obwagazi abantu ne benda. Walghafla, n'okugayala, alghafla, abantu bagayala nawuliza musiki naddamu. Wallahwi, n'okutwala obudde n'abwonona. Walirad an dhikrillah, n'abantu okuva ku Allah, okuva ku Qur'ani. Music ajja abantu ku Qur'ani. Era agamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa kulluha dakhilun fi kalimati samiduna, ebyo nabiyingira mu kigambo ekiyitibwa samiduna. Allah kyeyogera mu Qur'ani n'agamba nti afamin hadha alhadith ta'jabun, abaffe mu bigambo bya Qur'ani mwewuunya. Watadhakuna, ne museka. Watabkuna wa antum samidun, ne mukaaba nga nammwe muyimba. Suratu an-Najm. Abamanyi abalala dakika zino batandise okuzindaga, wadde be bandyazamanyiza ze baŋŋambye somesa size zino zibandaga kati, naye kanfunze nange. Waqala rahimahullah, Imamu Ibn Qayyim yayogera ekigambo kino kinene. Yagamba nti mafasidul ghina, obubi bw'ennyimba, kathira, bungi nnyo. Wafiha, mubo mafsidataini azimataini, mulimu ebyonono bibiri ebinene mu nnyimba. Nagamba ekisooka, alghinau yasuddu an dhikri llahi taala, ennyimba zijja omuntu ku Allah n'okumwerabiza Allah subhanahu wa taala. Olw'obujulizi, omu ku bakulembera ayitibwa Haaka agamba annahu qaala alghinau, yaga nti ennyimba mufsidatun lilqalbi, zoonona omutima gw'omuntu. Muskhitatun lirabbi, zissa obusungu bwa Allah ku muntu. Nasoma etteeka nga Allah aga nti istahwadha alaihim shaitan, shaitani yababuutikira abantu b'ennyimba. Fansahum dhikra Allah, neberabiza okujjukira Allah. Ulaika hizbu shaitani, abunno kyekibinja kya shaitani. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, abaffe mazima ekibinja kya shaitani be bagenda okufaafaganirwa. Kyobola Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aga nti ebintu bibiri tebisobola kwegatta mu mutima gw'omuntu, ennyimba ne Qur'an. Ekimu kisangulamu kinne waakyo. Omuntu waba ayagala music, Qur'an ng'agisiibula. Bw'aba ayagala Qur'an, music ayinza agisiibule, kubanga ebibiri tebisobola kwegatta mu mutima gw'omusiraamu n'abeera ng'abitambuza byombi. Ekyonono ekyokubiri ekiri mu nnyimba, yagamba nti alghinau yushiru shahawat, ennyimba zirinyisa obwagazi bw'omuntu fi nufusi, mitima gy'abantu. Qala Sheikh Fudayl bin Iyad wa kana imamu al-haram fi Makkah fi ahdi tabi'in. Sheikh Iyad, Fadl bin Iyad bwe yayogera ku nnyimba yagamba nti alghinau rukuyatu zina, ennyimba lyekkuba eritwala omuntu mu bwenzi. Idha ghana al-insanu zana, omuntu bw'ayimba ateekwa okwenda. Au tamanna, oba yeegomba okubeera nga ayenda. Lero lwaliro bw'otunuulira endwadde ez'amaanyi ezisinga okuyita mu bwenzi, mu bayimbi okubatta subhanallah zibattira ku level ku gundi nnene nnyo nnyo nnyo. Ebigambo by'abamanyi ebirala ebiddirira ebisembayo, Imamu Shafi'i naye kankubula ebigambo byayogera ku nnyimba, ekiki ekinene nno kyayogera ku nnyimba muyinza obutakisobola. Yagamba nti alghinau manba'ul bala'i, ennyimba yensibuko y'ebizibu byonna byetulimu muno mu nsi muno. Ennyimba zensibuko by'ebizibu byetulimu ku nsi kuno. Naga nti fa idha aradtum qada'u ala albala, bwe muba mwagala okumalawo ebizibu byetulimu mu nsi muno. Yawa amagezi simanyi bwe tunaafunayo omuvubuka omwana agasobola. Yagamba nti faqta'u riqaba almughinnina walmughanniyati hum alladhina yufsiduna al-umma, mugende nga mutemako ensingo z'abayimbi abasajja n'abakazi. Womulimu Imamu Shafi'i bwe yagamba, sinze gamba era sigamba, naye Imamu Shafi'i yagamba bwe muba mwagala okujjawo ebizibu byetulimu mu nsi muno, mugende nga mutemako buli nsingo ya muyimbi omusajja n'omukyala. Yagamba hum alladhina yufsiduna al-umma, kubanga be basinze okwonona obusiraamu. Olwaliro ebikolebwa byonna byonna abasinga babikoppa ku bayimbi. Abakyala okweyambula n'okunama ennyo mu Uganda tekyaliwo nnyo, wabula omuyimbi gwe bayita Simanyi Shara Mwana oba Sara Mwana lwe yajja mu Uganda n'akunama n'alaga ebisambi, awo okunama mu Uganda we kwatandikira, abakyala ne batandika okunama. Kati Imamu Shafi agamba nti ebizibu bye tulimu bayimbi, bwe muba mwagala bikendeereko oba tubiveemu, mugyeyo ebitala mubeere nga mubakolako omulimu ogwo. Wakala Imamu Ahmad yagamba istima'ul aghani fisqu, okuwuliriza ennyimba fisqu,
bubeera bwononefu. Omuntu bwawuliza ennyumba bamuyita fasiku, tebamugjaako mawulire gonna, era bwaba musomesa tebamusomaako kubanga aba fasiku. Era fasiku tebamugjaako bujulizi, bwajjanga ye mujulizi tebabutwala mu busiraamu. Fasiku bwaba yayogera hadisi tebagitwala mu busiraamu. Imaamu agamba nti okuwuliza ennyimba fisiku bubeera bwononefu. Wataladhdhu bihi kufuru, ate okuziwoomerwa ennyo kufuru, bo buba bukafiri. Omuntu kasagula music ng'amuwoomera n'atuuka n'omugula n'atuuka n'okusasula oluyimba. Olwaliro mulonki waliwo abasiraamu bagula ennyumba 3-4-5, yagamba nti bubeera bukafiri bwennyini. So Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yayogera ebigambo bingi, nekino kankyogere. Yagamba inna mafsidatul ghina, obubi bw'ennyimba, a'dhamu min mafsidatil la'ibu bin nardi, bwe businga obubi bw'ennyimba bubi nnyo, ennyimba mbi nnyo okusinga omuntu azanya zaala. Omuntu azanya zaala n'ow'ennyimba, Sheikh al-Islam Taymiyyah agamba nti ow'ennyimba yasinga obubi. Omuntu akuba betting, akuba amatatu, azanya ebyuma, azanya emyeso egya ssente, omuntu yenna betting oba azanya luddo oba azanya amatatu aga ssente, Sheikh al-Islam Taymiyyah agamba nti obubi bwe buli yaddeko okusinga obubi obw'ennyimba. Kati bw'oba oyagala okumanya obubi bw'ennyimba, nina kuwa bubi bwakiri Sheikh kyagamba ekiri yaddeko. Kiri ekiri yaddeko kankuwa obubi bwakyo. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man la'iba bin nardi, riwaya endala yagamba nti man la'iba bin nardashir. Nardashir kigambo kya Lufarisi, naye nabbi yakyogera bwatyo kubanga abafarisi bebaleeta omuzannyo ogwo ne guyingira mu busiraamu Baarabu. Omuzannyo ogwo banyenyanga bunyenya kantu ne bavuunika, oli n'ateekawo ssente ne bavuunula n'oli aba ne bakulya. Nabbi yagamba nti man la'iba bin nardashir, omuntu bw'azannya omuzannyo ogwo fakaannama ghamasa yadahu fi lahmi lkhinziri wa dami, abanga atadde omukono gwe mu nnyama y'embizi n'omusaayi gwayo. Makulu ekidirira kuba kulya. Omuntu azanya zaala abanga alidde embizi, abanga alidde omusaayi gw'embizi. Riwaya endala yagamba Nabbi sallallahu alayhi wasallam nti man la'iba bin nardi faqad asa Allaha wa rasulahu, omuntu azanya zaala aba amaze okujemera Allah n'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ate nga Allah yagamba nti wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalala mubina wa ba'ida. Naam, ngamaliza seeka yampadde akadakiika. Sheikh agamba nga tumaliriza, qala Yazid ibn Walid, ono mmanyi bamita Yazid ibn Walid, yagamba iyyakum wal aghani, mbewaze ennyimba, fa innahu yanqusu alhayaa, kubanga ennyimba zikendeeza ensonyi, zimaliramu ddala ensonyi mu muntu. Ennyimba zimaliramu ddala ensonyi mu muntu. Ababeera ku mikolo gy'okwanjula mujje mulaba abantu abakyala abakulu be baleeta basenga b'abaana. Senga b'abaana myaka 87 nga n'amagumba tegakyasobola wadde okugira bwe gati, n'abiibya ne yenyigaano nowa music n'ayogerera n'agamba kendeeza ojja kutumenyera jjajja, kendeeza. Naye okwo kunnaku n'abuuka nsonyi. Omuyimbi asobola okulinnya ng'omuyimbi alina emyaka 6 n'ayimba n'alinnya ku stage n'akunamira abantu, ebisambi biwerere n'azina nga wabikubako bw'ati n'akola. Ensonyi ziggweramu ddala mu muyimbi. So emikolo gy'abasiraamu abamu bagifuula gya nnyimba, okuleeta abagole ne bamala ku mukolo item emu yokka ey'okuleeta bagimalako eddakiika nga 50 abala ssaawa nnamba, ne baleeta obwana obuto obutanayiga na kwogera assalamu alaykum, ne babeeraawo ne buzina obwo ennyimba ezaabo. Balina ennyimba ez'obwana obuto, balina ennyimba ez'abaana abasawo, balina obuwala obuddako bwe bambaza engoye z'abasawo, obwo nabo balina ennyimba ezaabwo, balina ennyimba ez'abakulu bamuzeeyi ngaabo bensoose okwogera, abo nabo ne bajja la ilaha illallah noga la ilaha illallah. Kyobula Sheikh Ibn Uthaymin yagamba bw'obeera ku mukolo gwonna nga guliko ennyimba, bw'oba tosobola kuziyiza nnyimba ezo ogenda mu maaso, oteekwa buteesi kuguvaako, oteekwa buteesi kuyimuka n'ovaawo. Abamu baga nti baseeka nga babeerawo ku nnyimba, al-ibratun bid-dalilu, ekikulu bujulizi. Sheikh Ibn Uthaymin yatuwa kaida ennungi ennyo eyinza okuyamba, yagamba nti alhaqqu ma qama alayhi ad-dalilu walaysa alhaqqu fima amilahu an-nas. Qaida nkulu nnyo bwe gikoleddeko ekuyamba. Yagamba nti alhaqqu ekiyitibwa amazima ma qama alayhi ad-dalilu, kyekyo kiriko obujulizi nti Allah agamba kino, nabbi agamba kino. Walaysa alhaqqu fima amilahu an-nas, sa mazima sibye abantu bebakola. Abantu bebakola bingi naye bye sibye tujjako obusiraamu. Kyovola omuntu agamba nti katoyagala ku music, naye music oyinza omujjawo ne Uganda. Sinza kumujjawo, naye ki kyenjagala
liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, anaawone ngaobwina amufunye, nanazikirire azikirire nga bwina amufunye. lialla yakuna linnasi ala llahi hujjatun bada rusul, abantu baleme kubaako kyebalyekwasa wa allah oluvanyuma lwa message eno okubanga ebatuuseeko. era manye genda tutambula nabathulaiya subhanallah nabali tundaba nakuvaana ndowooza nga ku whatsapp etandise okutambula, eno message bagenda gitambuza ekimanyi. so message buli gweneetuukako wallahi ebibye. yazidu agamba nti seeka ayinza okunyongeza eddakiika mubyokusaaga nga tomanyi nsomera mbulirani. Naam, Sheikh agamba nti music yankusu lhaya, ajjamu ensonyi mu bantu. Wayazidu shahwa, music ayongera n'obwagazi. Abantu subhanallah level gye benderako, ojja olabe buli awabeera ebidongo, olabe kondomu mmeka ezirondebwawo enkeera, olowooza ziba zakoze eki? So shahwa yeeyongera. Wayahdimu lmurua, music ajjamu ensa. Wa innahu eraga nti music la yanubu anil khamri, yasikira omwenge. Music bitambula n'omwenge bibiri, music buli wabeera n'omwenge gubeerawo. Wa yafaalu kullu ma yafaaluhu sakarani, Sheikh agamba nti omuntu wa music akola buli ekikolebwa omutamiivu, buli ekikolebwa omutamiivu n'omuntu wa music akikola. Buli kyomanyi nti omutamiivu akikola n'omuntu wa music abeera akikola, kubanga abeera ng'omutamiivu. So Nafi' Mawla ibn Umar ono tabi'i, ono yasoma ku sahaba, ono mukwano gwa Umar yawangala nnyo naye, agamba nti kuntu asiru maa ibn Umar, nali ntambula ne ibn Umar, fasami'a sawta ra'i, Abdullah ibn Umar nawulira eddoboozi ly'omusajja omulunzi, yazmaru bizimaratin, ng'afuuwa omulere. Wa kuntu sagira, nali mwana muto. Fawadha ibn Umar usbu'aihi fi udhnayhi, Abdullah ibn Umar naddira engalo ze bbiri naziteeka mu matuge. Waqala atasma'u, nambuuza Nafi' owulira? Qultu naam, nemuga nkyawulira. Thumma sara, netutambula nga azireseemu. Fakultu atasma'u, naddamu nambuuza okyawulira omulunzi oli byafuuwa? Agamba nti fakultu naam, nemuga ye. Netutambula nga azireseemu, naddamu nambuuza nti atasma'u, okyawulira? Fakultu nemuga la. Agamba nti thumma, oluvanyuma fa akhraja usbu'aihi min udhnayhi, najjamu engalo ze matuge. Thumma qala, nangamba kuntu ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, nali ne nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasami'a sawta ra'i, nawulira eddoboozi ly'omulunzi ng'afuuwa ebintu ebyo. Fafa'ala kama fa'altu, nakolanga nange bwenkoze. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kati okutunda music kiramulwa kitya? Bakuno tubadde tulamula kumuwuliriza n'ebirala. Anas ibn Malik agamba tombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi al-Bayhaqi yagamba, inna Allah idha harrama shay'an harrama thamanahu, Allah bwaba agambye nti ekintu kiri haramu ne sente ezikivaamu ziri haramu, okutunda music kiri haramu, tokkiriza wadde okumusala ku siddi, wadde okumuteeka mu simu yo, wadde okumuyambako okumutambuza mu mbeera yonna, kubanga ekintu kyonna bwe kifuuka haramu ne sente ezikivaamu zibeera ziri haramu. Kino kye kigambo kyange ekisemberayo ddala. Sebo Sheikh obudde wadde owange mwabuyingidde naye Allah subhanahu wa ta'ala yagamba, eno aya gyemaliza nayo eri mu suratu Shu'ara, Allah yagamba nti washu'ara'u yattabi'uhumul ghaawun, abayimbi ababagoberera be bantu ababuyabuya. Omuntu omubuyabuya yagoberera abayimbi. Al-ghaawun ye muntu ali awo abulubuuta mu Luganda, abantu ababulubuuta be bagoberera abayimbi. Allah nagamba nti alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, gwe tolaba nti abayimbi fi kulli wadi, abamanyi bavunulamu nti buli fanni yonna bagiyimbako, buli fanni yonna bagiyimbako. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, ate boogera ne batakola. Ngenda kuzimbira ennyumba ku mwezi kalina simayiba gigale, boogera ebintu bibatakola abayimbi. Era omuvunuzi omu yagamba nti buli fanni bagiyimbako naye basinga kuwaana boononefu. Omwenge baguyimbako, bw'oba yina yakulyaza amanya bamuyimbako, bw'oba yina neibawo temukolagana bamuyimbako, bw'oba yagala kuzaala mukamuliraana amuyimbamu neiba, buli kyaba ayagala. Yagamba nti buli fanni yonna bagiyimbako, wamu n'ekyo boogera bye batakola abayimbi abo. So okuyimba omuntu agoberera abayimbi wallahi kibi nnyo okubeera nti abayimbi obafuula. Wakadhalika ne programu ezibeera ku TV ez'enjawulo ez'abayimbi tezigwana musiraamu kuziraba, wadde ebimu ziba zoogera ku byafaayo by'abayimbi tezigwana musiraamu kubeera nga aziraba, kubanga
enkomero yazo ewunzika etwala abantu mu muliro. Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba hadithi ya Abi Huraira yagamba nti yu'ta bi unas yawm al-qiyamah, bagenda kuleeta abantu kunaku lw'enkomerero, maahu min alhasanati mithlu aljibali tiham, nga balina ebirungi byabwe byenkanankana ensozi obugulumivu. Abantu nga bakola emirimu birungi bagenda kubaleeta kunaku lw'enkomero ng'ebirungi bye biringa olusozi obugulumivu. Nabbi agamba nti fayajaluha Allahu haba'an manthura, Allah abifuula enfuufu efuumuuka amakulu bireme kumugasa. Basahaba ne batya ne bagamba nti lwaki Nabbi? N'abagamba nti kanu idha urida lahum shay'un min alharam ittakhadhuhu fa ahbata Allahu a'malahum, olw'ensonga egenda kubeera emu bababuuliranga ebintu nti ekyo kiri haramu, naye bwe baddangayo ate bo ne bakikola, Allah n'asazaamu emirimu gyabwe gyonna. Allah asobola okusazaamu emirimu gy'omuntu olw'oluvannyuma lw'okutegeera nti music yali haramu n'amulemerako. Kyobola obusiraamu tebukkiriza kusoma MDD, bwe muyita MDD, musiru ddala ddala. Manya MDD kitegeeza ki? music dance and drama, music dance and drama tekikirizibwa mu busiraamu kusoma ekyo. Music tekikirizibwa kumusoma. Wallahu ta'ala a'lam. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.